name. Otogere langa bantu bonna mugwanga bali muketerekerero akenna ku enkulu nga banji kubane bali mukisera kya kweyongera kudda mu byalo. Minisita by'entambula mu ggwanga General Edward Katumba Wamala asaba abagoba b'ebidduka mu ggwanga obutapaaza bisale by'entambula okunyigiriza bannayuganda. Abantu baffe ereme kubanyigiriza nnyo mu bigambo by'ebisale kubanga bambi tebalinamu bennyini muziraba temuzirina akati nabo tebazirina. Of course mukodomo ajja kuŋŋamba nti wetwala baasi embalala ng'ejjudde ekomawo nkalu kubanga Jadi bapai bakolachi, bakomau. Naya loan ni rawachi. Naya macam apa? Mereka bani kiri zanyo. Jika macam temuli ni zanyo bisale, wang atet. Nenah macam ni zau tawera. Maka lu kutam bisa. Naya, nampulu mungkin ini. Wang awak kena bosenji. Jenu Katumba Wamala okwogera bino abadde asisinkanye baddereeva abeegatta mu kibiina kya utofu wamu n'abavuzi ba bbaasi mu Kampala. Leero kikoze tuli kukola sibatandise okuyiwa sebo era abakulembeze wano mu kwanukula Jenu Edward Katumba Wamala ku nsonga y'okwongeza ebisale bamutegeeza nga bayita mu kusomozebwa okw'amaanyi olw'okutikka abantu olugendo lumu kuba emmotoka zigenda zitisse ate ne zidda nga nkalwo. Yitaddemu mukulumu wa byina asese naye ebintu byonna mu kiseera kino bikola ki birinnyamu kati ate gwe olusi osigala emabega weesanga nga ate driver ate neyetasobodde kugula kafi kanyama katwalira abantu bekole ekyo kyo tetugenda abantu kubaseera nnyo baleme kweraliikirira kubanga tukimanya ekonome abavuzi ba bus wamu n'abataxi basabiddwa okwewala obutujju kuba bungi mu ggwanga wamu n'okulaba nga bassaawo enteekateeka zonna ezibulwanyisa. Akakisa kano okuyisaawo ebyabwe so mbasaba temuli naffe poliisi tujje mu mpaka zammwe nende mutandika okukola ki okucekinga abantu. Abavuzi b'ebidduka era basabiddwa okulaba nga beewala okuvuga endiima wamu n'okulaba nga bagwira bulungi amateeka g'oku nguudo n'okwekenneenya omutindo gwa mmotoka zaabwe. Nga tuvudde wano muddeyo mutandiike omulimu ogwo tetwagala kufuna buzibu bwonna mu biseera bino ebyenaku enkulu mbasaba busabi temulindaffe poliisi tujje. Mukino adumira traffic mu ggwanga Lawrence Nwabine ategeeza nga bakomezzawo enkola ya kawunyemu oluvannyuma lwa COVID-19 okuggwaawo. Aba taxi mbeebaza omugugu ogutulina ku drone ezo tugukendeeza. Abagoba b'ebidduka basabye minisitule y'ebyentambula ebayambe ne mu bifo ebimu bya paaka kuba mulimu abaguzi baddereeva omwenge. Jenu Edward Katumba Wamala wano ategeereza abakulembeze ba baddereeva abamu ne baddereeva bennyini nga bwe bagenda okukkiriza mmotoka z'ebika byonna okuyita ku lutindo lw'e Katonga oluvannyuma lwa gavumenti okuluddaabiriza. Tugenda kuteeka gesera ku sipiidi era abakulu bano bajja kuba bakambwe nnyo nange tebawagira bakambwe nnyo ku luguudo bigambo bya sipiidi okunywa n'okuvuga ensisinkano eno ekomekkerezeddwa nga abakulembeze bakkiriziganyize eky'okugobera amateeka agabagambiddwa wabula ne beebaza minisita Jenu Edward Katumba Wamala olw'okubagatta awamu. Ebimu ku bitusoomooza wakati nga mutugamba vigilance ne saaviisi ebeereyo ffeera Jenu tusanze bakama baffe baminisita ne tutuula mu nsonga y'okusaabaza abantu. Minisita agamba nti nga gavumenti yo teyandyagadde bantu baayo kubongeza. Kalo Nakibuule yabaddeyo ku Adeota TV amasukulu.